Uganda yali awagidde Dr. Sudhir nga baagala mbu asasule biliyoni 397 olw'engeri gye baali baddukanyamu Grand Bank. Ekisooka kwe kugamba nti omusango Bank of Uganda gwe yawaabira Sudhir, Dr. Sudhir. Court of Appeal ya Gugoba kakati engobe eyo Supreme Court nayo ekoze eki egikonfaminz egikattizza. Ekyokubiri kugamba nti Bank of Uganda yali egezaako okwewala okusasula costs oba ensaasaanya ya Dr. Sudhir. Omusango gwegyatandikira okuva mu High Court, Court of Appeal ne Bukedde ne Supreme Court. Naye Supreme Court egambye nti ekkiriziganya n'ensala ya Court of Appeal ne High Court yali egamba nti engeri Bank of Uganda gye yatandika emisango gino era yeyina okukola ki okusasula costs oba ensaasaanya basasule Dr. Sudhir. Ekyokusatu kwe kugamba nti receivership oba obuyinza Bank of Uganda bwe yali ayina ku kampani eyo bwaggwaawo mu mwezi gwa January 2018. So byebyo ebintu ebisatu ebikulu ennyo ebivudde mu nsala eno. Bank of Uganda tekyayina authority yonna, tekyayina buyinza ku kampani ya Grand Bank. Ekitegeeza nti kampani eyo okuva mu mwaka gwa 2018 mu mateeka yaddizibwa Dr. Sudhir ne banne bashyirakola. So I sincerely thank the judiciary, Supreme Court and all the courts where we have now finally we can say justice has been achieved.